Ebyo n'ebyogerwa nti Ssaabasajja yaweebwa obutwa si bituufu n'akatono. N'engambo zonna ezibungeesebwa ku mitimbagano teziriimu kanigguusa, era tubasaba obutazigenderako, kubanga bwe muzigenderako so nga teziriiko mutwe na makulu zijja kuba malako emirembe. It is the final channel B in the know. Lunako rwaleero Katikkiro avuddeyo n'ayogera ku mbeera Kabaka gy'ayitamu. Embeera yonna ebadde ku social media n'agezaako okutereeza ddala ki ekibadde kigenda maaso. Ndowooza kankwe Katikkiro akunnyonnyole kino kijja kuba kiyambye okumalawo buli kirowoozo kyonna ky'obadde olina ku Kabaka ne Katikkiro. Agambye tutambuza amawulire. Yono Katikkiro. Olwokubiri oluwedde nga 13 April 2021 twajaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Mutebi owookubiri ag'emyaka 60. Tumukulisa nnyo era tusaba Katonda amwongere obuwangaazi. Ababadde ku mukolo gw'amazaalibwa mu lubiri e Mmengo olunaku olwo n'abo abagoberedde emikolo ku TV mpozi ne ku mitimbagano baalabye nga waliwo ekikyuseeko ku ntunula ya Ssaabasajja eya bulijjo. Ng'omuntu omulala yenna, waliwo ebiseera bye tufuna obukosefu bulamu bwaffe. Ssaabasajja Kabaka abadde atawaanyizibwa alaje, simanyi bulungi alaje kiki mu Luganda. Abadde atawaanyizibwa alaje, ekizibu kya alaje oluusi kiva ku mmere gye tulya, oluusi kiva ku mpumbu eva ku bimuli, oluusi kiva ku nfuufu n'ebintu ebirala bingi. Era obuzibu bwa alaje oluusi bumukaluubiriza mu kussa, naddala ng'ayambadde akakookolo. Ebyo byonna ebyogerwa nti Ssaabasajja yaweebwa obutwa si bituufu n'akatono. N'engambo zonna ezibungeesebwa ku mitimbagano teziriimu kanigguusa, era tubasaba obutazigenderako, kubanga bwe muzigenderako so nga teziriiko mutwe na makulu zijja kuba malako emirembe. Bwe tubeera abakosefu tufuna obujjanjabi, era ne ku Kabaka bwe kiri tulina abasawo abakugu abamukolako, era twesiga nti embeera ya nnyinimu bajja kukitereeza. Njagala okukumya Obuganda nti embeera ya Ssaabasajja ekwatiddwa mu ngeri ya kikugu, era tusuubira ng'eno bwe tusaba omutanda afuunuke embeera eno mu bbanga ery'okumpi. On Tuesday the 13th of April 2021, we celebrated Kabaka Mutebi the second 66th birthday. We congratulate our king and pray that God gives him a long and happy life. Those who graced the occasion at Mmengo Palace on that day, and those who followed the events on television and social media, may have noticed that the Kabaka's disposition was different from that his subjects and general public are used to. We all face health challenges from time to time, and they need to be effectively managed. And in the Kabaka's case,
The challenges are related to allergies, which, when they attack him, cause breathing difficulties, especially when he has a mask or a shield over his face. The allergies are being effectively managed by the appropriate medical experts. The rumors during the rounds that the Kabaka was poisoned are totally false. I would also like to dispel rumors being posted on different social media platforms. They are baseless and should be totally disregarded. Otherwise, they will cause undue anxiety. I would like to assure the people of Buganda and all Ugandans that the Kabaka's condition is managed with requisite expertise, and we hope and pray that the Kabaka will achieve full recovery soon. Ai Katonda, Uma, Kabaka Wafe. Amaudi ya gemuachi meti mugafuji. Bati ya yamba. Sichi echo. Walu wa inacha avu uza chata chegete. Uwe dira nchi masie kwe. Otu. I have a video of the supermarket. Mpozi nechilela chenja galo kubate geza, olwaleero mulubiri echileka. Saba sajja Kabaka, nena bagereka, bagamedua uradde buno bulumima maugwe, COVID-19. Nze, ule baraze uruwa wikeni, bangema mulibi abulangewa, uradde walumima maugwe. Wa COVID-19. Awonno Kabaka ne nabagereka bwe bagemebwa ne Katikkiro waate n'ogamba nti abazungu baagala kukutta sebo semunya banatagwe nga tebase Katikkiro. Hey, kawuka dde nawe ofuddeyo kuno ebintu bibadde byokya. Come on, I'm going to invite you to the house. Nava mu moto katali ku muggo tawali amukutteko obwedda asituka n'akwasa bayasiimi amayinja g'omuwendo eke nnyini nga takekejjana kale tewabaddewo nsonga emubeeza mu lubiri omuntu okuba nti oliko ekikuluma nammwe abali wano abamawulire kanneetegereze wenza okuba awaayi n'ekirwadde naye tiyazze kukola Kabaka okulabikako eri abantu be yemu ku ngeri jetumwe ya galida munga tumulabie kuu ya bade tatawa mbabuli denti alaje ni alaje chikambo chorugana njaku chinoji urusi abamu wabaina alaje mchimanyi karatebo teka kaka kukoro chibi ya dala chizibu mkusa adala wibaya kulumbi necho siche chinutu mtu wafa mtu watawa
era nkaka sanamu bakadde bamunge no balabanga balwadde era bavayo mu nebajja ne babalamusa ako kale tewaba dochi mugana kujja kulabika eri abantu ddala ku lunaku olukulu ng'olwa amazaali bwage Spark TV. Ojja gye ndi nga munnamateeka n'ombuulira ensonga zose ate sizinyumiza batyayambadde n'abasawo bakola bwe batyo omusawo bw'ogendayo nga walwadde malaria nze ne ngendayo tinza kumubuuza nti omusajja ono wa Spark TV ki ekibadde kimuluma musujja gwa nsiri oba musujja gwa mubyenda olwo omusawo alyo kakubuulire bwalwadde ogw'ensiri si bwe bakola abasawo mbuulidde ekizibu era mbabuulidde nti bakugu ddala nga bwe muyinza okututeebereza nti era ensonga bagikolako naye siyinza kulombojjera kawonvu na kagga ekyo teba nkola ya kisawo siri musawo naye abasawo nabo bwe batyo bwe bakola ne bw'obeeraku omuntu owa bulijjo tosobola kuva mu ddwaliro oli najja n'abuuza musajja ono wa Spark yalwadde kitosobola ku Sipo chigongo. Wote tushalabika, wote wobutisha. Nenga kuna mara. Akabeje ukafuna ukuleje. Wali ku mulimu. Eh baka anti ngabe inzira. Tuchile bila kubiwu. Wofuna akabeje ngo ku mulimu. Kwaisa. Kwaisa amaso mu. Kwanga tuwafude wali osolo okufa. Yeso bado uvuzaje. Wishiba. Okusinga ku Uganda eri sinzo ku. Okusooka abantu kabaka balina ekifaananyi bwe bamulabira bamanyi mujjumbize mu ddwiro bamanyi bulijjo abamulamu bulungi kaakati toyinza kwewuunya nga bavuddeyo bwe bati ate abantu baagala nnyo kabaka ndowooza mu nsi yaffe eno tuyinza okugamba nti kabaka y'omu ku bantu abantu bwe basinga okwagala n'okwekitiibwa kati kabaka bwe bamulaba mu kifaananyi kye babadde batamanyiridde batya era nze sirina n'omuntu n'omu gwe nnenya nga atidde naye wabayo n'abantu abaagala okusavuwaza ku mitimbagano nga ayagala abagoberezi oli ayagala abagoberezi ayogera ebitaliiyo buli omu n'abeera nga aseereza n'aweereza Isa n'aweereza Spark TV n'aweereza gundi ono n'aweereza ne mu TV ono owomu New TV n'aweereza kubanga ekikwata kabaka abantu bonna bonna bawulira nti bandyagadde okumanya ekituufu kyekiriwa mulimu ab'emyoyo emibi abo nabo tutambula nabo tetunaakola ki bonna bantu ba Katonda ab'emyoyo emibi boogera bino nabiri nga tebakozeseza na buvunaanyizibwa naye nze kyemmanyi nti bw'oba wagenze mu katale nga mu wino nga mulimu omulalu abantu bonna omulalu oyo gwe batunuulira bw'abaako by'ayogera omulalu mu wino ayinza n'okufuna ekituutu waayimirira n'aleekaana n'agamba Mr. Handsome siye gwe Mr. Handsome takyali Mr. Handsome ali Mr. Agire kati omulalu bw'ayogera ebyo bonna bakyuka ne bamutunuulira tebamwanukula bayinza okuseka naye baba ebisi bibagenderako emitimbagano girime kubamalako mirembe gifaanana ng'omulalu w'omu katale tegibamalako mirembe yenyawo Mwabadde muyinza kutta abamu gye bagamba nti kola ya Buganda.
Ntichi? We Zahara. Ah, nange mkono ejja njitadde amabega. Mkuve chifana njikola njitadde amabega. Ntichi? Ntivude mu office. Katikiro. Mulo za ndi ono look alike. Mbono katikiro katikiro inyi. Ono yenze. Bano ba minister baka baka mbabalazi. Wano tuwali nchuka chuka ni mtuko na mini moja fe. Na ina baka ambi nti. Ebi emi timba kano hivyo wako mlaru mkatali mwino. Kwa imi nilangati yoye Zahara mumulawa. Ya pamu wati za mchisiwo. Abatu wano bachuka balabe Zahara. Wewa malanga batu dayo kule mili moja hawe. Omularu mkatali ita kumalanga kumile embe. Na mwe mitimba kano jini wako mwala kumile embe. Eka mbaduro za mkutegete. Mkutu ya mbala antalo kusi. Mbalo wa sima ume. Mbalo ya kwa katula kala wa manyetu uli misila. Kama kumisaji ya yaba dembu langi, ayamba dine talagusi ya hata yamba labu lijo. Chichicho. Kwa hivyo chivu hivyo. Omdu wabamu la mule hivyo nchana aluwala. Echo kwa bivanjo kere la. Omti oguvala emiembe. Gwekawa enyo ni kwezi kwa. Nenko nyoko jizikasuki kwa. Bwalabu omuyembe nga kubaze. Tegupu wa munchima. Na yomu yembo kutabala tukuli njibu wa munchima. Teli akasuka yonko nyobu. Gwega beka. Bola baba ogedi vya suwaka wa kuunze kumanyi. Gwegele vitufu. Na enze ngoo mundu. Nino kufuna njibu wa kunene okulamu ya kukaba kwa Uganda. Nina nebisele hivyo. Omundu kwezima njiri nya. Atude kwa fomu. Obali yeyo. Manyoga seka. Kati na yungi ichigambo echichamu kuhunzi kati zembe mbela. Neba nganti Baker, ne Isa, ne Mutevi, ne Gundi, ne Sandra. Weo si Sandra? Ndi bag ya gambi wati nga ne Sandra mulaba yeye. Walunga magi ne Baker wange kwe mmanyi nti msajja mtu mula. Na enzo mtu kwe simanyi oba vera Japan. Oba ali. Pong dong. Hanzi kubali pong dong. Aliawa, gulu wa mikula ni mutawanya, nashia useleza. Ndikatikila ave mumbira ntia. Na ye kwe beka voli mfuma na imanya nti kwe, ate kunja kuita kuhisi gulole utenele. Nolucho sina chemfayo. Na ena mwe mbitereze kubange vitufu mba mbimanyi. Chivicha mwe, mwe kwe kudao ni musirika. Nemukirizo mtu yela likili. Olaba mama waba mweleza akantu waka hizo kwela likili la. Songa singa wachiterezeza jakubira anga atambuza bulungi obulamu bwe ndi bulungi banete munda ba Yeze kyenge modesi kwa yote tv singa ko ni saba na Uganda yembe kaba kanja kata fana mu kubanga bitembo yebe buza banga kiri amase na kubwa Beka Moses Change Moses mbabuli de bintu bi Sisobola chiinji sobola kugira kubula muwo ndi chiinji yego mulaba aina akantu kamusiwa ono bidunna ko kumalu muwa nebo bo mulwadde ngamba ne chiinji mkwano gwa forward delta wadde abuze echa badde musawo ebya babuze baba basawo ndi akana akakusiwa ka wiki mu baka mwezi
omusawo ategeera abasawo bebabuuze naye tetusobola kwogera ku ssaabasajja mu ngeri nge n'akamu n'akeddagala n'abasawo tebakikola bwe batyo n'abantu abasawo tasobola kutozagena wamusawo nakyogeddeko neku ani yabaddambuuza oba yabadde ono wasupaaka era nemunnyonnyola okujjako ekibuuzo ekyo kibuuzibwa musawo naye atali musawo okujjako nga wavudde mu mawulire n'ogenda musawo ate ne bw'onoobeera omusawo simanyi oba naakukkiriza okujjanjaba kabaka mpulire Mutebi ono kyagamba ekitiibwa nze Robert Mutebi nkolera Salt Media ekitiibwa kati kulolooza lwaki abantu balina endowooza nti ssaabasajja kabaka yandibadde ajjanjabibwa mawanga g'ebweru naaba nga tajjanjabibwa wano kubanga ekyo nakyo kireeseewo debate y'amaanyi anti kati obujjanjabibwa wano abantu babwogerera ebintu bingi oluusi mu malwaliro tewabaayo ddagala oluusi tewabaayo byuma oluusi n'abasawo tebabeerayo kale ekyo kijja mangu omuntu n'akyogera naye omulwadde yenna okugenda ebweru kisinzira ku basawo kye balowooza kiba kyetaagisiza oyinza okuba nga olwadde obulwadde nga tebwetaaga kugenda bweru oli kabaka yamulabye omulundi gumu ndowooza abaasembayo okumulaba mu January ng'aggulawo olukiiko lwa Buganda bangi bati baddangayo okumulaba naye yalowooza nti mukole kino mukole kino ate ffe ababeera naye buli lunaku tetusobola kulaba kintu ekyo kabaka mu lubiri tabeerayo yekka abo bonna babeera nabo tebasobola kulaba kintu ekyo naye omuntu asinzidde eri binikira ye ategeddwa obwetaavu bugenda ebweru tokiraba Robert Mutebi ngekyo nakyo tekijja waliwo n'abantu abali ku mitimbagano nti bakuŋŋaanya ssente tebakuŋŋaanya ssente zakujjanjaba kabaka muve ku mitimbagano gijja basuula ku nkonge abamitimbagano tebasonda ssente abo bali ku byabwe era temugeza ne mubawa ssente zammwe okomyewo ggwe ow'enkimeera otyo well that was the kabaka yesterday he wanted to personally pick certain items himself and he went to the supermarket by the way that is not the first time he has done it when he wants certain personal things he himself goes to the supermarket and picks them and he went and picked what he wanted and people saw him walk normally and I'm hoping that that can reassure you about his health if you add that to what I've told you you should be able to conclude that yes he was afflicted by these allergies but it's gonna be okay when do you think that the reaction is so important? Well the reaction is because the kabaka is one of the most popular figures in the country I think the kabaka is a symbol of humanness a symbol of civility of course he's the custodian of the heritage of the kingdom of Buganda he's not an ordinary person and when somebody who's not ordinary you know is in that condition in which people so they're going to get concerned on the one hand I'm not totally surprised because the kabaka is that important the only disappointment comes with the people who make allegations baseless allegations especially on social media platforms that's where the danger comes in and some people think that what they post on social media is what is correct that's why we are here to tell you the correct version of what's going on and you should spread it well so that the entire country the kingdom the entire world people settle down and resume their work some social media persons think that kabaka is not in control of Buganda he's not in control of Buganda who is in control of Buganda these are things I'm telling you when the kabaka appoints a katikiro he says go assist me in the administration of the kingdom it's the kabaka who appoints the katikiro if he wasn't in control how could he not be in control how do they want him to be in control do they want him to be in Bulang every day for them to know that he's in control that's how kings run their kingdoms they entrust that responsibility to prime ministers and that's what I do and everything I do it with his authority so people should calm down onako olwaleero kabaka agemeddwa ssenyiga omukambwe ne Nnaabagereka
Waluona katambi akatambu denga alikoku Capital Shoppers. Chitufu yabadde kabaka. Chitufu yabadde kabaka. Kuburu nako wale romba deko Capital Shoppers. Ngira olaba akafana nyika pogo bako akali emabegao mchifana nyi. Wekali nikakati. Nja genda mbako lele yoko video kumande. Bakakasa chiche njogirako. Neu nako wale romba Debbie Ntwara. Debbie Ntwara mpola mpola. So, ye update jenyi nzo kuwa. It is the final channel. Be in the know. I'm out.